Ku lwokuna era sabbiiti eno, akakiiko k'ebyokulonda kaalangidde Andrew Ojok ow'ekibiina ki NRM n'obululu 1,142,424 ate ng'eyamuddidde ng'eyakutte ekyokubiri. Simon Tolit Akecha owa National Unity Platform yafunye obululu 1,633. For NRM, 4,224. Kino tekyasanyusiza abali ku ludda olwabula gavumenti nga bagamba nti akalulu tekaabadde ka bwenkanya. Ssaabawandiisi wa NUP Louis Rubongoya agambye nti abakuuma n'okulabirira enteekateeka z'obululu mu kibiina kyabwe bonna baakwatibwa ng'okulonda kugenda mu maaso. Era n'obululu bwe balanze ne bagamba nti omusajja Oulanyah yafunye obululu 1,144 kya buswavu kubanga sisuubira nti abantu abalonze mu Omoro baweze n'abantu kakaaga. Babadde batono nnyo naye ne bafikitingane nambazi ne bongeramu nga bw'okirabye. So kyanaku nnyo nti tukyagenda maaso n'okuya n'obululu bwe butyo ako tekaabadde kalulu. Motoka mazirabe zaba RDC n'abalala nga number plate zibikiddwa nga zezeetala buli wamu wonawona. Ategeezezza nti ba agenti baabwe abasoba mu 6 baakwatibwa ng'okulonda kukyagenda maaso. Okukwata aba polling agent baffe abantu abasinga nka abawera 6 bakwatiddwa okuva ku polling station ez'enjawulo nga otadde mu kuno kotadde ba polling agent ab'Omoro abatuuze b'Omoro n'abalala ababadde bavudde Kampala ne supervisors ba members of parliament n'abalala ne bakwatibwa. Era abalala ne bagobebwa ku polling stations ne batabakwa ne babagoba ne badduka mu nsiko nga banoonya okuddukira. So bwekyo bwe kitambudde. Kyokka ssaabawandiisi w'ekibiina ki NRM Richard Todong agambye nti bo balaba nti akalulu kabadde ka mazima na bwenkanya. And we thank and congratulate those who contested with us, and it was because of their offering themselves to contest that we emerged victorious. Now, coming to your question, for every by-election, the voter turnout always is between 35% to 45%. You can never go beyond 50% in a by-election. So there is always a low turnout for every by-election. So we are used to this. Omu ku bannamateeka ba NUP ate nga mubaka wa Kyaddondo East Muwadanku Nnyingi agambye nti bakoze kinene nnyo okutaasa abantu baabwe ababadde bakuuma akalulu kyokka nga tebalina musango gwonna gwe baabataddeko. Nakulembedde ttiimu y'abalooya eyabagyeyo ku police station ez'enjawulo olw'eggulo nga n'akalulu kawedde dda. Tulina clear bond papers zetwasayinza okubagyayo. Njagala okwemulugunya nti poliisi yakikoze wabweru w'amateeka okukyaginga abantu abaali n'empapula ezibalaga nti ba polling agent ate nga bawambiddwa buwambirwa. Era twagala tubuulire abaadde babawamba baani kubanga baadde emmotoka zi drone ate ziriko number plate nga zirimu abasajja bakutte muntu. Kyalemereddwa okukkiriza nti ogenda mu kalulu nga waliyo okuwangula n'okuwangulwa. Naye tukyalina mu lookeeri nteekwa kubanze si mulala yenna. Ekyokubiri waliwo omwana yayimba sikyamujjukira oba y'ani naye yayimba nti abataasiga nsigo balinza makungula. Munnakibiina ki FDC Yusuf Nsibambi agamba nti talaba mugaso kwetaba mu kuddamu mu kalulu konna kubanga ekibiina ekiri mu buyinza kikozesa obukodyo bwonna okubba era okulaba nga kiremesa abalala. Toyinza kugamba nti eyasinze n'obulo 1,144 azzeeko toliiti yali memba palamenti n'afuna 9. Kati mu mbeera eyo yonna yonna okulonda abantu mulonze ffe abantu aba bulijjo tubaliire tugende mu palamenti ne mulina okutunulira kukyusa system yonna gavumenti eno eve mu buyinza mufune demokulasiya ow'ekimemete. Tulabye nga by elections ezisinga obungi okulonda kubeera kutono n'olwekyo ffe tulowooza nti tekisoose wano mu Omoro naye all the same nti nankubadde abalonzi tebabadde bangi nnyo naye era twagala okwebaza Katonda nti obuwanguzi tubututte kubanga era kyanditukosezza senga abalonzi babadde batono ate era n'obuwanguzi ne tutabutwala. Kati bannakibiina ki NUP bagamba nti bagenda kutuula balabe kye bazzaako. Chris Semalimi Semakola, Grassy TV, enjuba egolo.